Mugamba mutya mwenna bali ku channel ya Faith wa Chaiti. Chaiti YouTube channel ya Faith Emba saba mugene maso no jega tako chikenda kuba kirungi nyo ne kirala likinga video katona ko lwalero. Egadde njogere ku ddagala linabateera yo eryataaba ku nsonga ya bakasitoma. Egadde njogere ku ddagala eryo linabateera yo ku channel ya Feno Chaiti erya bakasitoma naye ng'okozesa taaba okuyita bakasitoma. Bantu bangi mumbuuzizza nga mungamba nti kati olwoffe abakolera mu lujjudde nga tosobola kunyokeza ddagala eryo, aba ne mungamba mu abakolera mu akeedi nga tosobola kunyokeza ddagala eryo mu akeedi, n'abalala ne munga nti mukolera ku online ku internet nti kati mmwe mukola muti okufuna bakasitoma. Ekisookera ddala eddagala lino kyenjagala obabuulira mmwe mwenna, eddagala eri lyataaba likola liyita bakasitoma, ekyo nkibabuulira. Abasinga mwezo ddira banga eddagala eryangu kubata aba kyengana buli wamu waali, kubata abo oyo ddagala erikyasinze okukozesebwa mu ddagala eryo ne batera okunyokeza nga bayita bakasitoma. Okugeza abantu abafuuwa emmindi, mu abafuuwa emmindi eddagala erisinga mu ddagala eryo n'eddagala erisingamu obungi abeera taaba. Simanyi oba ekyo mukimanyi. Nammwe abanyokeza eddagala nga bali baweredde mu nsaano eribalisingamu abataaba eryemiri mo bakasitoma okujja mu bizinensi, ebiseera ebisinga eddagala eryo lye babawa taaba yabeera asingamu. Kye nkusaba buli w'ofuna eddagala eryo ggwe wenna ng'oliggyeko ku musawo, naddala ng'omusawo oyo akola, omanyi obuzibu bwe tulina kati mu Uganda muno abasawo abafere be basinga obungi. Ekyo mujja kimanya, abasawo abafere be basinga obungi. Tujja kwogera ku basawo abo, omusawo omufere n'atali mufere, engeri gy'omulabamu jja kubamba buulira ne tutunuulire kino kye tuliko. Taaba oyo mulungi nnyo, w'ofuna omusawo nga si mufere n'akuwa eddagala lya bakasitoma, mu ddagala eryo lyabeera akuwadde wadde lya nsaano, osobola oggiwunyako taaba ajja kubeeramu. Bulungi nnyo, taaba oyo singa obeera omukaziza bulungi n'otamukaliza mu kasana, olina mukaliza mu kisiikirize. Oba wobeera oyina ekiyungu nga muyina ekiyungu, funa waggulu w'omuwanika, funa waggulu w'omuwanika omukka ogwo gwe gubeera guba gumukaza oguguva mu kyoto mu kiyungu ekyo kye mufumbiramu, ajja kusigala nga mulungi nnyo. Oba singa abeera akalidde ku kiti kwennyini nnyini n'akalira ku kiti, agenda kubataaba mulungi, toyanika ddagala mu musana. Buli w'oyanika eddagala mu kasana ekyamazima kambabuulire, eddagala eryo libeerafu liba terijja kuyamba. Oba ogenda kulinywa, oba ogenda kulikolamu nsaano kulinyookeza, liba lifudde. Ekyo nkibabuulira. N'olwekyo kola eddagala ng'olikola bulungi, ligenda kuba likolera. Taaba oyo osobola omunyokereza ewaka, ky'oba okola mukolemu bulungi ensaano bulungi nnyo, oba omusekule. Omusekule n'oba takoze nnyo nsaano naye musekule sekule, mukolemu ensaano yennyangu. Buli ku makya keeranga, funa olujjo oba akabaati ojja okukategeera amangu, teekako amanda g'omuliro, teeka mu mulyango ewuwo, nyokeza nyokeza nga eno bw'olaamiriza, nyokeza nga bw'olaamiriza, oyite bakasitoma bajje bakuguleko ebintu byo by'otunda. Ndi ku ggwe agamba nti okolera mu akeedi, okolera mu lujjudde, otundira mu butale, otundira mu kkubo ku kkubo, nga tolina ngeri gy'oyinza kunyokereza mu bizinensi yo, osobola okumunyokereza ewaka bulungi nnyo, ajja kukolera. Omuteekako bulungi ku manda ago ag'omuliro ng'otadde mu mulyango, n'obeera nga oyita bakasitoma, oyita bakasitoma, bajje bagule ebintu byo, bajje bakuguleko, olaamiriza ogamba bw'oti. Abaguzi mwenna mutambulukuke nga mujja, mwenna mwanguwe mutambulukuke nga mujja, mutambulukuke amagulu ago nga mujja mugule ebintu byange. Oba n'ogamba nti bakasitoma mwenna mutambulukuke nga mujja, mwenna mwanguwe mutambulukuke nga mujja, mutambulukuke amagulu ago nga mujja mugule ebintu byange, oba mugule ebyo byentunda. Kitegedde osulo kikolera ewuwo mulyango buli ku makya, okikola kumacha nga tonnagenda ku mulimo. Fuba okulaba ng'okikola, olw'ensonga taaba oyo mulungi nnyo, ajja kuyamba okuyitira bakasitoma. Bwe kityo bwe kiri, kambawe WhatsApp namba yange sobola okwongera okunnyonnyola ku nsonga eyo. WhatsApp namba yange eri 0 77 8734 01 yeyo WhatsApp namba yange. Nja kuba nkuddamu bulungi nnyo kyonna kyonna bw'ombuuzizza. Bwe kityo bwe kiri, mwebale kubeera ku channel ya Faith wa Chaiti.
YouTube channel ya fe chemba saba mugende maso no jegatako kigenda kuba kirungi nyo ne kirala liking a video mbere bulungi mweraba.